subscribe. Grow and lifestyle. Don zero no na longo mchalo no gomanya socialite wa manya nyomu kuemula tasuze ende jawe mula nebitoke nebigwa wali omchalo no alimu America yo njano nyisa senteze nilanga tumanya nyomu kuachala socialite basimo kubera bamanya ne Kampala na longo mlamba mukuemula we mula nyo tumanyike chiru chatero kule na kuchibaita girl power ila tumanyiko kubera nga alina alina okubukubagano wakati we no mchala Zari Hassan the boss lady chovola byatandiko jibaita girl power ili pate jibakola ngumaka kugwako azoro kubanga vuganya Zari Hassan mchala wa manyi aina mko kasente iranga toyiza munyoma then at big eye Ibrahim Mayanja abasinga gumanyinga Ibrahim Mayanja big eye okuva big music omami ono yabadde baono mchala emyaka 5 kati ejisembi emabega iranga abata niko kwagala emyaka nge 5 ejisembi emabega kakati munnange big eye afde nayo gere chigambe chibye nnyo Enyenyenyo nga bw'okiwulira kyenneebuuza lwaki akyogedde oba bituufu naye nga watu banyonyodde ensonga ye n'agamba nti omukyalo ono yali agala kumutta kye kyabaviirako okwawukana Big Eye mu mboozi ye agamba nti Don Zero ono ekyabaita ekisooka Big Eye yali mu Big Music mu Big Talent Ned Kenzo ebimu ku byaviirako okwawukana Ned Kenzo zaali nsonga zono omukyala Don Zero buli omu ng'ayagala amukologe muko edikezo yale yagaliza Big Eye ngane no mkuru Ibrahim Mayanja oyo witoge deka Big Eye ngane amu yagaliza bulumwa yagala amwegali mubufunze bulumya yagala amwegali icha bavira ko kwa kanabo binyo rugo nokumaza nga Big Eye yabangu dotalo era ebatyo kwe babu yabangu dotalo Big Eye yagenda yeka mchabaita Big Music ne edikezo nasikira Big Talent era okuvolwo that is around 2013 there 2012 2011 around 2011 Big Eye nakoko banga kube miziki je je mwa I'm going higher the indicator zone za nyimba zali music nakoko banga tambula guy na msamu sent omchalo ateka mwami sent ne stamina nikono kuzala omwana paka juzi lebaze bachankala na ngauli ya Big Eye chino Big Eye chino Big Eye chino Don Zero chino ogenduka kana gabale maganye mukule magana mbufumbo bwawe buli omya vayo na nenya munne Big Eye ya nenya Don Zero olempisembi ne mpise ze mvundu ndi yablemeso obufumbo ne Don Zero na nenya Big Eye obtasima nokubera omchi omufwe nnyo mubyakola ngale bitegereka kino chavira ko kubanga Big Eye bwe yabo kana Don Zero twalanga Big Eye aranso okudirira ebintu bisinga bifiri omwali okumokera emotoka ye yatambulya nga muzi hama ni bazi mujjo katavuga premier nakuzi omusajja batu noli nina agenda aina bajja mukole ekibye nyo kisinga okubera ekibye nyo ngabira Don Zero yabikola ekibye nyo kiyamukola kubanga yamujjako eddembe lyo mwana namugamba nti yamugamba namulangira bulungi nyo nti omwana we gobaina baby omuto ngo yazala mu Big Eye Big Eye gobaina mayiti mwana we Don Zero yamugamba nti ha oyo mwana si mwana we yatutoyana na magezi ganza kulabirira ki mwana no mwana namukujana koda mwana abantu balala ekyo mukusobulungi Big Eye yasala na asirika nabanga taina cha yanukudde for all years tetuide ko kigambo kiba Big Eye chona chona eche kusa kunsonga za Don Zero era nga Don Zero mvuma nyo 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 kino kiri kino kiri paka jeda bala mwana mukisa naja nalabu ku kumwana ai avudeyo nabako bya postinga ku mukutu okogera ku nsongezo ngebula bifana ne bimbatedeke bigena maso Big Eye agamba bwate eno bibigo bya wandise bina njagade mbavunulire bulungi nyo agamba nti Mukumi bili mukumi nena Don Zero yagala okunzita Big Eye watu bayogera mukumi bili mukumi nena Don Zero yagala okunzita nga yambukira nali nebase nambukira nata niko kuntuga mukuntu genyo ogenda kumaliza nga njagu dobulago bonabona mukunja gulo bulago obo kabula kate era nali nuko esamanya amanje nyenyo kulebe kati sumatuka omchalo no Don Zero ebimula bawo byebifanani ebiraga obulago engeri Don Zero gyabuzam bwatyo kano kakananga amusima tuse of which since runje nyale na katono kubanga omushara tukiyo kubanga hogwira mbuli na kutuga it's very amazing Don Zero nokwata Big Eye no mutuga really tujja kulinda tulira Don Zero chagamba kunsonge yoko mayitanya guteka
Ino story genda mtu kako automatically agenda kwanukula really hajatuulira. What really happened? Kubanga no mchara msaji avudeyo na gama toli alagala kumuta. Yatoka no kumutuga era narrowly he escaped. Narrowly escaping kubiranga automatically de watano nyo kubanga ono kutiba kwa omuntu. That is Big Eye ngayogera kudonzera. Neche nebuza. After all these years, lwachi Big Eye bitu no sazo byogera sawa zino. Kubanga embozi ya donzera ibade yagwao. Nga watu wapasinga tuwa kwa ni respect. Ulo kusirika kubanga. Donzela yao gede bigambo bingi. No sarao no usirika. Bwichima nga mumbele li watu kwa na kujira kwa mwana. Wasirika. Pako uluwa nyume nyumwa ni wamukome zao. Hapato wapasinga ni basimpathizinga na awe. Luwati kusawa zine. Ntumade bisiti singa biwede yo. Why would you come out no pointinga? Ebigambo, ebitungebio. Edino bisongamu. Is there something wrong? Kuzi siti wakide lwa chotu fudeno uchogera. Tubuze mwe chibuzo chidala ononya comeback kuba yenyima tocha alinao yali na kamato kwa donzira lya kuva mungalo yali ntani kwa yeyo kugwa kuba tukakono kulangira nti walingo kolera bivulu ku Freedom Steady zi physically fit juzi wakole chivula chikolera wanowa bwaise kula grand na tugano kugama nti ne kula grand ogenda kuva ora ntino bikolera ka wempe pakete mchale matuga of which it is explanatory nti ogwa era wagwa music tacha atambula bulungi. Yadi na katono, uliwa no tutenkanya, tutenkanya, na kupa nyimba zaba, tuba kingi monada. Na ye, chibi, to me, siro zanti Big Eye wani kubibiga mongebe sawa zenu. Kwa hivyo ya itakonda. There's no reason. Luwacho vyo no chukulachi no vyo gerako. Na yenge fani bimula mbalaze, Big Eye bibi ya postinzo, yibida gaa, ntibali wa mtu gumbula. Yela kabula kateba kulechi. Bamute, tu kusasijia konyo Big Eye kulecho, na yecho wakose chabwe dele, mbwaba sikatemba ngangononya maulile, agogononyeza mungere nchamu. Kwa chini sikazi chigina kufuwa chikuvume chikuwemulino kuwemula. Ato chimanyi mumbeda zaacho. Agenda faya kufumo jamu tegira. So bia vyoka nduinde response yo mchala. Nalongo Donzela. Ifani bebe mula wako kuskreen yao. Katumuni dutabecha agendo kugera kusonga zino. Na yenga Big Eye. Kano wabaze kafu. Mze mkulaba kwa ange. Te wandi vudeo. Wandi siti se. Anyway. Ugandan lifestyle yo mkutu. Gwobe lako noba anga weka nyimbo zino. Akzeli Uganda, evedo kutusa kemi njibawa wetaze, ni Sheikh Burhan kusongaze mikisa. Waswa Emmanuel, Wendy, zanga ku Facebook page yange, Edgar Wycliffe, Sally, ku kamera. Numchala Shifa, Ramsiza Konyoman. I sign out, tunakwata ganoru.